Omukazi olina okwegendereza nnyo fuuka maama wa bbawo. Ajja noonya omukazi ow'okuwasa. Nkanze. Bamaama balina bye bakola abakazi bye batakola. Yeah. Maama yabuuza olagawa, ovaawa, obadde naani. E authority ya maama. Omukazi arizoninga na bbawe. Mu kifo ky'omubuuza ovaawa, asobola omubuuza mu ngeri endala. Mukwano mbwedda neeraliikiridde. Nendoza sawa sibujozo otero kudaziweze sawa bili sikulaba. Nendoza oba wafunye obuzibu. Yeye nyini ya agenda volunteering information ya ajikuwe. Bambi insonyiwa. Omanyini narudio kofisi. Atewa tuwa video kati mkama wange nansi ndika wanonofuna ansa angatobu uziza. Mama ya ina right. Okubuza mutabaniwe kubange enjue ba yeye. Enyumba itali yyo obuzo otio muntu ndio vawa. Nange. Otandi santi. Nange. Ujia kuhunsa asira. Okay. Na ye, omuchala yeso beda responsible kumuami wo. Na ya tefete tubuza bibuzo. Kubango liyo authority. Tata ya inovu yinza mama. Ebe bibuzo bibuze mutabani wo mungu. Kati toinza kuba chobuza mutabani wo chobuza bao. I get you. Tebasobola kubanga bali kulevo yemu. Omwana bobo mugamba gendo onabe. Toinza kubanga na omusajja chomugamba. Toza kubanga obuzo abana wanaabye. Ngatini tata wabu.